feeling good? Yeah. When I say Eddie, you say Kenzo. Eddie. Waniko mkono wa guru waweze kuongea Eddie Kenzo. Jana mkono wa mataalamu audience, please. Waniko mkono wa guru waweze kuongea Eddie Kenzo. Yes. Bwana yemuti. Wewe kuja. Wewe kuongea muna Uganda. Babita MC Jackson Singer Soma. Okupa mu Masiko Entertainment. Tusoka tukuweka live band bukaluga kali. Shout out to you guys, live band. Tutani sana wale wakali kati. DJ. Nino mwana muto ansanze baka stage nangamba sebango olaba ulira saka ulire nsobola kuyimba live ki nanga banange ensonyi zimputte okuma omwana nga yakiririzaamu nangamba basajja bakubi b'ebivuga omubeera akakisa atandika oluyimba lwe tuwuliraki ekitali kibi naye nga tetunaba kumutekayo oyimbi oyo badde nsabaka tunono tusooka tuole omukisa guno kino ekintu okubaawo wali abakoze eki bw'oba okimanyi ovudde Kampala omukono mu bbanga abali mu kitundu kya Kampala balamuliwa Uganda and Uganda. Thank you so much Uganda for coming. Waliyo Masiko Entertainment batale bakasente Flexipe bana Flexipe tujukubira kalula kakabi mwana Flexipe yabikoze negamba zikosa tya Eddie Kenzo ticket tugenda kuba tuzigula okuyitira Flexipe ndiga star 2 wegate ku mukutu gwa Flexipe atera osobola okusasula ebisale byo byonna essaawa y'ennyini. Allow me, ladies and gentlemen, introduce you to this young talented girl. She's a girlfriend to a lot of people here. Allow me introduce you. Romake, I know you. You a star. So ladies and gentlemen, for Alice Luminant, allow me to give it to you. This young talented girl to give you what she got. What a F, DJ. What a F.